Yes, olwaleero Itos TV eze mu nkola ey'enjawulo. Nga bwe tubadde tubategeeza bulijjo ku programu zaffe ze muzze mulabe emabega video ze twakateeka recently zibadde za Buwangwa na Nnono. Video ezo muzaagadde nnyo era comment zammwe zibadde nnungi nnyo era musanyuse mutulaze essanyu olw'ebyo bye tubateereddeyo. Kati nno olwaleero lunaku lwa njawulo ndooza mulengera emabega wange enteekateeka eri awo, enteekateeka ya mbaga. Tugenda kubalaga enteekateeka ezivuddeko emabega ze tutasobodde kubalaga mu budde obuvuddeko emabega nenga tugenda zibalaga mbisa munaku eziddako awo oba mu budde obuddako. Tubadde ku mbaga era tukyagiriko embaga ey'obuwangwa n'ennono gye tusookedde ddala okubeerako era Itos TV gy'esoose okulaba. Embaga ebadde nnyuvu nnyo, embaga ebadde y'amaanyi era ng'ekyali y'amaanyi okusinza ku bigenda mu maaso. Ntudde n'omu ku bakungu oba ku bakulembeze mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono era abaddeewo nga omukolo guno nga gugenda mu maaso era abamu ku baguteeseteese era n'okufuukula nga kugenda mu maaso. Agenda beeyanjulira n'oluvannyuma tulabe kyekiddako abeeko byatugamba ku mukolo guno ogubaddewo olwaleero. Ssebo, tukusanyukidde nnyo olwaleero luno ku Itos TV. Nange nsanyusa nnyo okuba wano olwaleero era nsuubira nti tunaafunamu n'abatulaba banaayongera okutegeera kye tuli obulungi ddala. Amannya go Ssebo? Nze Omulangira Professor Wassajja Kiwanuka, nzaalibwa muto wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era ndi muzzukulu wa Ssekabaka Muteesa, nva Kasubi Masiro. Mu nzikiriza eno nze Ssaabatinzi era nga ntambula n'ekitiibwa eky'omulangirizi w'obuwangwa n'ennono. Mu nteekateeka z'embaga eno obuvunaanyizibwa bubadde buvunaanyizibwa ki? Akati nze ndi omu ku bakulembeze ate era omu ku bazadde, kubanga omukolo guno twagadde tulege tuteeketeeka abaana baffe tulage ekifaananyi eri abo bonna abalala, kubanga abaana bano bato. Si kyokka tulonze abaana abateeketeeka obulungi nti bayise mu mitendera egy'enjawulo egy'obwomwoyo okutuuka we batuuse okusiba ebbona nga bonna banywevu. Ojja kulaba nga ebifaananyi bye tulina akadde kano mu bufumbo bireeta obweraliikirivu, kubanga abantu tebateekebwateekebwa. Bantu basisinkana nga bonna bagwira, ng'omuwala tamanyi bya mulenzi n'omulenzi tamanyi, naye bwe tusanga abantu nga wadde bakuze banjawulo naye nga batambula mu kintu ky'obwomwoyo kye kimu. Awo nno we tutandikira okwogera ku ky'obuwangwa gye buzimba, kubanga abamu batunuulira obuwangwa nga oba obukolebwa mu katundutundu akamu. Obuwangwa kwe kubeerawo z'enkola z'omuntu yenna ajjudde mu bujjuvu mu bw'omwoyo n'ebyo byo byakola mu bw'omubiri. So olunaku olwaleero akabonero kano akakoleddwa kazito nnyo nti kagassa obw'omwoyo n'obw'omubiri era nga bwe kikoleddwa mu nzikiriza ze tukuliddemu. Ate nno bo mwattu bafuna omukisa mubi nti batendekebwa ebintu mu kaseera akatono ennyo bye batakuliddeemu ne balyoka bagwa mu kintu nga balinga nga babakasuse mu nnyanja nga tomanyi kuwuga. Naye bwe tulaba nga tugassa abantu abava mu Uganda muno nga boogera olulimi bwonna lwe bamanyi, nga ne bw'aba alina kyabeera nga tategedde bulungi asobola okuvuga akamotoka n'agenda ku bujjajja wali n'afuna ebyokuddibwamu. Awo nno tulaba nga okugatta abantu bano okukolebbwa era kwe twagala okutandika okuba nga tuyamba abantu bonna bayingire kuba kusimbye mu bintu Katonda bye yatusizaamu ddala. Omuntu ng'agattibwa mu buwangwa bwe nga n'ebirayiro abikuba mu lulimi lwe nga n'abantu abajulizibwako bamusoke bannamusoke bamukasa bannamukasa beebo abatambulira mu mpewo ate ne mubira bwako ebyobuwangwa byaffe. Olunaku lwaleero si lwangu kumalayo, naye tusaba abantu beetegereze ebikoleddwa byonna wakatta mukago ekyo kya buwangwa bwaffe ekisibukamu omukwano ogwa nnamaddala nti ne bw'oba omuntu tomumanyi bwe mutta omukago afuuka wa Luganda mufuuka omuntu omu. Ebyo si bye bikolebwa eri ebyabwe bibeera abo ate bagamba babijulizajuliza naye bino bikujjaayo ku ntandikwa y'obuwangwa bwaffe mu masooka.
ku nsibuko kale tulaba nga tutambulidde mu kkubo eryo era bajjajjaffe olunaku lwaliro nsuubira nti gye bali basanyufu. Mu vidiyo eno era wano tuli tweyungiddwako Ssaabakabona erinnya ezito erinnya erisingayo okuzitowa mu nzikiriza ey'obuwangwa n'ennono tumweyunzeeko era nga era y'omu yagasa abagole bano y'omu ku bakulembedde enteekateeka okulaba nga omukolo guno ogenda mu maaso olunaku alufulidde dda olunaku olw'ekitiibwa mwanjudde nti Ssaabakabona lwasonga tulina obudde butono naye era agenda sooka naye yennyini atubuulire yaani nze mmanyiiko ekyo kya Ssaabakabona era buvunaanyizibwa bubadde buvunaanyizibwa ki ku mukolo guno ogwaleero ssebo tusanyusa okulaba waawo ssebo nange nsanyusa okubalaba bassebo ne bannyabo ekisooka mwebala okuwagira omukutu guno ow'ekitiibwa jjajjaffe Profesa Omulangira Wassajja mukutu guno mupya naye gwo gwa nnono bwa buwangwa na nnono gujjayo ebintu ebyo eby'olubereberye era ojja gugoberera mwana mulenzi oyo muntu wa buwangwa na nnono naye nga yakatwala wiikisi 2 ng'ayingiddeko mu ssabo obulamu bwe bwonna tayingiranko mu ssabo naye ng'akkiririza mu buwangwa bwe wabula ng'ekyali kyamulemesa okuyingira mu ssabo si bingi byebintu ebyagendanga bikolebwa mu ssabo nga tibirina kunnyonnyolwa nze bwe nalaba ku interviews eziki ezimu tuvaayo okubannyonnyola n'okubategeeza nti obuwangwa bwaffe yenze Jumba Lubowa Aligaweesa Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono tojja kumpita Ssaabalabirizi tojja kumpita Kanoni tojja kumpita Reverand wabula nze paapa w'omwana w'omuddugavu eyo gy'oba ontwala bassebo ne bannyabo bino si byakusamira kubanga tosanze mulangirizi Wassajja nga tukuba nsaasi bino si byakulagula kutegeera Mukama Katonda waffe nga bwe yatuteekateeka ng'omuzungu tannajja wano kyetuliko nga bwe yatuteekateeka ku lubereberye nga bwe yatuteekerateekera akattamukago era mulabye omwana omuwala basoose muwa lugoye ne bamuwa ekikooyi ne bamuwa ekibbo ne bamuwa akamba akengera nti omwami takyamugererako buyinza mulabye emikolo egyo tusoose wa jjajjaffe Ssewamala oyo yamalirwamu ebyensi n'eggulu ate ne tudda mu kidaala oba mu ddiiro wakati ebintu ebyo byonna bijjawo okutiisatiisa n'okukangakanga abaana nga bano abalenzi abato n'abawala okubagana okudda mu buwangwa bwabwe nga baga nti ebyo ebintu bya sitaani era bw'olaba Dr. Profesa bw'ayambadde ate nze n'ondaba bwe nyambadde mu masuuti ate olwo amagandula gali ngavuddemu ate mugenda kulaba ebintu ebyenjawulo kubanga wano we tuli waliwo ebintu ebyenjawulo abantu abategeera kalecha waabwe obuwangwa bwabwe bassebo ne bannyabo fe omulamwa gwaffe olwaleero si kubagamba nti mudde eno bamudde eno wabula abooluganda mudde wammwe bandi eyabatonda nga munyiivu asiiba mu biwobakaba yeewuunya abantu abatayiya laba abakoowola nga yagaladdemu abatuma emirimu bw'ati abayita mwenna akyabaagala mumweyunesa ebintu ataamye oyo tonda Namugereka oyo guludde nolwanga oyo ggulu liisodde ne Sserubaale nga bw'owulira mu Buwarabu alina amannya 99 n'abalala nga bwe bamuyita naye waffe alina amannya Tonda Katonda Kyetonda Namugereka liisoddene Sserubaale Lugaba Wanga oyo yawanga ensozi n'emitendera mu mannya ago mwe tusinzira okumutendereza njagala okubannyonnyola omusambwa si Katonda ejjembe si Katonda omuzimu si Katonda abalongo si Katonda egyo myoyo egiweereza obutonzi mu buwangwa bwaffe twagala okweddiza obwa Katonda bwaffe teri muzungu kye yatujjako tiyatujjako kamera tiyatujjako ngoye tiyatujjako ngatto tiyatujjako ttaka yatujjako ekigambo eki bakiyita Katonda n'atutuma ekigambo sitaani ekitaliiwo kyekyo kyokka kye yatujjako ffe tukomyewo okuzaawo bwa Katonda bwaffe olwaleero oyina abantu bangi boolaba ngenda kuzaayo emabega nkugaye nti ekiri wano si kusamira wano waliwo obwa Katonda bwaffe njagala kuyita mulindwa Nagamanagi
njagala kumuyita ajjeko mu interview eno katono kojja tuyina omwana waliwo ntunuulire nangamba lwaki otudde ne profesa lwaki otudde n'omulangira lwaki otudde n'omwana wa Ssaabasajja Kabaka lwaki basebo ne banyabo nze ndi saava ndi mwana w'abalangira n'abambejja ono kojja wange nga tujjeeko ebitiibwa ndowooza omwana mulenzi ono mulindwa nagamanagi erinnya eryo muwulira yakuba akayimba bakayita tudde ku Nnono naddamu n'akuba oluyimba nti lubaale tonenya lubaale naddamu n'akuba oluyimba embuyaga kakati mulindwa bwe mulaba awo azze kubayimbira ebyaffe eby'ennono kubanga ojjo ye muyimbi akutta akati kati mu Nnono akutta akati azzeewo ebintu by'abajjajja baffe ate okubikuba mu nkuba enzungu era embaga eno yabyafaayo kubanga eriko abantu ab'enjawulo be mugenda okulaba njagala okubulya purezenta mutumanyidde mu mbugo mutumanyidde mu nsimbi n'amatembe olina kyolabawo bw'otunulya mulangira oyinza okulowooza nti ayambadde omusaalaba noga nti omusaalaba gw'abazungu ako kabonero k'abajjajja baffe era si musaalaba ogwo ono agimanyi bulungi kitundu kya bwakatonda wabula akabonero ako ak'obwannabamba nga bwetwabwe tuyimiridde ke kabonero akatonda namugereka tujja kwongera okukola interview nammwe tujja kwongera okwogera nammwe tujja kwongera okubasemberera okulaba nga tusitula enzikiriza y'omwana w'omuddugavu situgenda kudda mabega wabula kankubirize mu abasawo b'ekinansi abasamira abalina lubaala abakwesa ebibbo mu kitanda munda nga mukola ebintu ebyakalogo kalenzi okutiisatiisa abantu baffe okudda mu buwangwa bwabwe nga bwe tumala obbateekateeka obulungi bwe bajja mu masabo gammwe ne mutandika obbakolako ebintu ebitali bituufu n'okuŋŋaanya kojja n'omenyeka n'okuŋŋaanya ekibinja kino kyonna jjukira buli kimu kiga nti twalabye abo obuwangwa n'ennono katugendeyo ate mmwe ne mubaddako ne mubakola ebintu ebitali bituufu nsamba gukola ssente simanyi bw'oguleeta gugaggawala simanyi bw'okola bw'oti ne mwebaka ku bakazi tujja kufaafaagana nammwe buli muntu azannyira mu buwangwa bwaffe tujja kufaafaagana naye kubanga abantu baffe balina okutya tukkiriza nti mu buwangwa bwaffe tulina ebintu bingi bye tulina okutereeza era mulangira bw'abadde ayigiriza gye tubadde mu kusinzizo agambye tukyaluŋŋamya twebaza ekitongole ky'amawulire okutulabika nti mutuwadde platform bwe twali bikoze byalisigadde awo naye kati bigenda kubuna ensi yonna because of mmwe era bassebo ne banyabo bannabuwangwa muwagire ennyo bannamawulire ekitongole tikirina ssente ze kimuwa kimala naye naawe bwakusemberera naye be batalya mmere temubalaba muboogera bwe muva ku mukolo mudduka buddu sitoyinza nakumanya azeyo atya ne kamera eyo mbasaba bassebo ne banyabo era nze mbeebaza sitera gaba interview okujjako omuntu nga mutegedde nti wa buwangwa na Nnono olaba kamera zino ku mbaga kuno kuliko okulya kuliko okunywa kubanga bwe tukola bagamba Oluganda kuli olugenda enjala terukola ki era ne baga nti mbaga ago gakyali mabaga waliwo n'ebintu ebirala bingi ebifuula embaga kakati owa kamera eno nga mulokolo oba musiraamu oba mukatuliki nga munnamawulire omanyi kyakola ajja ku mulamwa guno gwonna gwe twogera n'agenda akwata duramu y'omwenge aga banywedde ne batamiira n'ava ku birungi byonna bye tukoze n'anoonya owali akabuga akakadde manju n'atunuzaawo kamera bakoze ebintu by'ekirogologo bannamawulire bwe muba muwulira nga temwagala tukolako interview zongerayo nzikiriza yaffe tontunuzaamu kamerayo gwe bw'ontunuzaamu kamerayo ng'ekigendererwa kyakutuvoola nkwegayiridde tojja era nti ova olaba kojja sisobola kuteeka mu kamera nga simaze kutegeera nannyiniyo yanyi kubanga kibi okukola olutambi nga luno notasooka kulweditinga omuntu si katonda nange nja kwogera oluusi ekitali kiki ekitali kirungi kakati omuntu n'akwatako akakatundu akakyamu tubadde n'omwana mulenzi omuyimbi waffe Alien Skin naye kamwogereko olwaleero Alien yakoze ebintu bingi ebirungi era abantu ne bamwagala ne baagala Alien nnyo naye kamera ezaamuwanika munoonya waayogedde akantu akakyamu akatali kalungi
alien wakogedde bwe wati we mukwata kati nayo product mwagala kugitta nga tenaweza na myezi 6 mwagala kugitta mugisanyeewo si kituufu alien si katonda era nga bw'owulira akyali wakuwabulwa wakuzimba social media mulekenga kuba abantu ne mubasitula ne mubaleeta ne mubakuba ne mubasaanyaawo si kirungi mu kuzimba eggwanga lyaffe omuntu bw'ayogera ekintu ekitali kituufu nga Ssaabakabona ekyo kiyiteko twala ebirungi byenkoze 10 ekimu okibuuke eyo ensonga nze gye nnyinza okwogera era olwaleero siirina ogenda kuddamu kukola interview nemala waliyo ekibuuzo ekirala ekibuuzo kyeyinza okubuuza omuntu kyali agadde okumanya oyogedde okuteekateeka abantu ne kojja aboogeddeko omugole abagole ab'obuwangwa n'ennono kitwala bbanga ki okuba nga bateekebwateekebwa okutuuka ku mukolo guno? Ekusinga tulina ebitongole kati ono ye Ssaabatinzi ekyo tiyakikunnyonnyodde ekigambo Ssaabatinzi kitegeeza okutinda olutindo ku lulala nti bwe tuba n'eggwanga Uganda tuteekawo olutindo okuligatta ku Rwanda bwe tuba n'eggwanga Uganda tuteekawo olutindo oligatta ku Kenya kati ono ye Ssaabatinzi yagatta enzikiriza eno ku mawanga amalala era mu kujja wano yalinnya ennyonyi ng'ava mu mirimu gy'akolera emitala w'amayanja najja akole ensonga eno kakati ekitongole ekyo ekya ojja kumbuza ogenda otya mu mawanga amalala nja kukulaga nti Ssaabatinzi waali tulina ekitongole ky'amawulire ekikulirwa Kabona Kakata tulina ekitongole kya litaje eky'ebyensinza ey'obuwangwa n'ennono ekikulirwa Kabona Masiko Kaiji tulina ekitongole ekyaboogezi ekikulirwa Tagererwa Nzaalo tulina ekitongole ekyabaluutansozi ekikulirwa Jjajja waffe Lugayaavu tulina ekitongole ekyabayima ekikulirwa Ssaabayima Mwebe Kawagga buli kyenjogera no sekita erimu abakulembeze 40 bameka tulina ekitongole ky'obwa Ssaabakabona ekikulemberwa nze Ssaabakabona kati tulina hierarchy ebitongole omuntu bw'aba agenda kufumbirwa kuwasa titufumbiza muntu nga si mwanjule mu bakadde kakati n'agenda mu kitongole kya litaje n'asomesebwa nga bw'owulidde ebibuuzo ebyo ne bamala okumutegeka obulungi ne tutegeka abazadde b'omwana omuwala n'abamwana omulenzi kakati abaana ne baba bategekerwa mu kitongole kya litaje kati bwe bamala okuva mu litaje ne tubateekako ebbona ne tubateeka mu kitongole ekikulemberwa Kabona Musoke ky'anaamirira eky'abafumbo kuba baba bamaze okufumbirwa era nze ayogera naawe ndi mugatte ne Ssengakulannama kati enteekateeka eyo waliyo bannaalongo waliyo bassaalongo abateekateeka omwana omulenzi waliyo bannaalongo abateekateeka omwana omuwala tumuyisa mu kitundu eky'obwomwoyo nga tukozesa abakulembeze abo. Mulangira kojja embaga ezisinga zetulaba zibeerawo lwa 6 lwaki embaga y'obuwangwa n'ennono ey'olwaleero ebaddewo lwa 4 ate nga tusaba lwa 6? Kakati ekyo kyensobola okwogera ennaku zino nga bwe muziwulira amakulu ge bazissaako ab'amadiini amalala gasibuka mu buwangwa bwabwe ffe ennaku zaffe zino zonna okuva ku lunaku olusooka lwe lwamukasa okutuuka ku lwawangu ennaku ezo zonna z'abajjajjaffe zonna nkulu olunaku lwaleero lwakiwanuka era w'amaanyi teri buyinza bagole bwe beetaaga nga tebalina kiwanuka kubanga kankubuulire kiwanuka omutegedde bagamba omuntu oyo endiga yamutomera taliko masannyalaze gasobola kuzaala kakati endiga ya jjajja waffe kiwanuka babaga ati yagenda wa kiwanuka ate abagole bantu beetaagamu ezzadde toyinza babuusa kiwanuka kubanga omukolo gwa bufumbo lwe lunaku luno olwokuna mutukkirize bassebo ne banyabo olw'embeera y'obudde tukkirize pulezenta tukusibulire wano tweyanziza nnyo obubaka bwe mutuwadde katusuubire nti abalabi baffe bategedde ensonga zonna nga bwe zirambikiddwa obadde ku Itos TV nga tubadde n'abakungu bano ab'obuwangwa n'ennono omuli Ssaabakabona sako n'Omulangira Wassajja mwebale nnyo mwebalire ddala.